Amen. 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 Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Chokalo kwe bazakatonda olwekisaache akesezo budenga tshali balamu. Tugenda kuingira mu kisera kicho nako tumale service no mikono ja katonda. Thank you.
Bible, the government, Joanna, where Pologo, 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 Pologo,
Tukora vya pele
twagala na ye katondo wechisa baka tukomawo masogo katona fe tukomawo somo nchi tukomawo katona wechisa ayikara kwa baka ye gogwe pita mukama ye gogwe pita tata ye gogwe pita musoma nchi otuse mukuchibacho otuse mukama otuwamba tile ye gogwa batiko bwana bwayo mukama mulinga yesu we bale nyo mukama we bale yesu tutande sabisi ya pepe kwa mjo mukama kato wechi sechinji yesu vieno kole kwa musabisi mwa mukama Look at my prayer.
Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Nefe tuwana katonda wafee
Elia ya mukama lieva siwe. Tukirizati ya wanye ndwade. Tukirizati ya golemi zimu. Elia ya mukama lieva siwe. Tukirizati bulichimu katonda wafaji sobola. Tawali chimulema. Yekatonda wanya sirimu. Yekatonda wanya kansa. Yekatonda wanya pressure. Hallelujah. Elia ya mukama lieva siwe. Amen. Amen. Thank you.
Yeah.
ebintu bingi bizze binyigiriza obulamu bwaffe mu nsi ey'omwoyo
nga bakyayimiridde abagoberezi abajja okubira obugoberezi ne babivaako efe abajja okubaako n'amagenda omuzungu kyeta destiny tushalemeddeko okutuusa nga tutuuse wali awawakanibwa katonda ffe mulungi awiina ensonga bakyajja kulesewo ng'okyali mulamu waliwo ensonga lwaki mukama akyakulesewo ng'okyali lekera okwegeraageranya n'abantu abalala obulamu bwo bwa muwendo eri eggulu era katonda alaba nga gwe ddoboozi liyinza okukyusa ensi gwe ddoboozi liyinza okukyusa eggwanga gwe ddoboozi liyinza okukyusa abantu abakuliraanidde yakikakasa mubyemirembe esula ya musanvu ekyokubiri ebyemirembe ekyokubiri esula ya musanvu kumi najagamba nti abantu bange batuumiddwa erinnya lyange ekitayogera ku bantu balala bona naye abatuumiddwa erinnya lye eryabalokole abamu beeyita bweyisi balokole naye ffe tuli balokole abagenda mu ggulu ekyo nno ki mala okukakasa nti katonda ali ku luyi lwo babiri egamba nti wabeera ku luyi lwange omulabe wange yaani sigala ng'oyimiridde ng'oli strong bw'oba ng'osinza sinza katonda n'omutima gwo n'emmeme n'obulamu bwo yaniriza omwamutukuvu mu bulamu bwo omugambe nti taata jangu ofuge mu bulamu bwange jangu otenge control mukama omwoyo mutukuvu tukwaniriza sibo tukwaniriza tukwaniriza omwoyo mutukuvu masekati gaffe tukwaniriza ayo mwoyo mutukuvu masekati gaffe bayibuli egamba nti babiri basatu babeera nga papasi ne bakuŋŋanya ku lwa katonda omwoyo mutukuvu abeerawo without any reasonable doubt the holy spirit is here omwoyo mutukuvu waali jangu okole mu bulamu bwaffe mukama omwoyo mutukuvu tukwaniriza ssebo tukwaniriza omwoyo mutukuvu kwaniriza omwoyo mutukuvu weebale nnyo mukama weebale nnyo yesu weebale nnyo katonda ffe katufuneyo oluyimba lumu lw'okusinza kyamusooka n'ayita omuweereza agenda okuweereza musembese nyina mukama waffe yesu omwoyo mutukuvu webulamu bwange omwoyo mutukuvu
okwebaza abasumba b'ekifo kino. Omusumba Musoke n'omukyala mwebala okwagala Katonda. I've been here.
Jesus, we exalt you. We magnify you. We honor you and bless your name. Holy Spirit, we surrender unto your authority that you may take the sovereign leadership and minister this congregation. Even as I humble myself, O God, as a vessel that you set apart, O God, to be used by you, I surrender everything unto you that you may take the lead. And may that we may all be blessed in Jesus' mighty name. We pray and give thanks. Amen. Amen. Katonda mudachi kazi no entonezi mpeledwa nga tugendo gabana echo katonda chatadde ku mutima gwange chiri mu kitabo cha Matayo esula eyo mukaga tutandikire ku lunyiriri olwabiri mu etano. Haleluya. Ngeera kyenjagala okwogerako mu kusamalayizinga amangu njagala kwogera ku bwakabaka bwa Katonda. Amen. Amina. Amen. Naye nakiyise nti living a fulfilled life, okutambulira mu bulamu obujjuzibwa era obutuukirizibwa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amina. Nga tusoma mu Matayo mukaaga esula okuva ku sula okuva ku lunyiriri olwabiri mu ettaano, naye nga omulamwa gwaffe tujja kusinga kugusimba ku lunyiriri olwasatu mu ssatu. Nsoma mu Bayibuli ey'Oluzungu. It says, therefore I say to you, do not worry about your life. What you will eat or what you will drink. Nor about your body, what you will put on. Is not life more than food, and the body more than clothing? Look at the birds of the air, for they neither sow nor reap, no gather into barns, yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they? Which of you, by worrying, can add one cubit to his stature? 28. So why do you worry about clothing? Consider the lilies of the field, how they grow. They neither toil nor spin. And yet, I say to you, that even Solomon, in all his glory, was not arrayed like one of these. 30. Now, if God so clothes the grass of the field, which today and tomorrow is thrown into the oven, will he not... which is today and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you, O you of little faith? 31. Therefore do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. Please take note of this. For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. And he gives us the advice in verse 33. He says, but seek first
the kingdom of God. Yes. And his righteousness. And all these things shall be added unto you. Amen. Hallelujah. Amen. And all these things which we want shall be added unto you. Hallelujah. Amen. I am here to tell you that what we are seeking is not what we should supposed to seek. Tutunulide ebintu ebitatuzimba nga bwe tunabeera ne bakutwala out ne bakugamba ogenda kubeera ku main course. Hallelujah. Emmere n'ogivaako n'osalawo gwe n'ogamba nti nze nja kulya dessert. Hallelujah. Ekinyusi ne tukireka ku bbali ne tugenda ku kiri. Kyekyo lwaki ensi esigadde yeetaaga. Kyekyo lwaki ensi buli emu eyina omuwaatu omu mutima gwayo. Buli muntu atambula wanka wanka omutima teguteredde kubanga ekiyina okuwonya omutima tukitadde ku bbali ne tugenda tunoonya ebintu ebitagasa paka ng'ensi etegedde nti mu bwakabaka bwa Katonda mwemuli buli kimu kye twetaaga byonna bye twetaaga okubeera abalamu byonna bye twetaaga okuyingira eggulu byonna bye twetaaga okutunuulira n'okubeera n'obulamu obujjudde amaanyi obujjudde ekitiibwa byonna biri mu bwakabaka bwa Katonda. Bwe tunaaba nga tetusobola kunoonya bwakabaka bwa Katonda tugenda kufa nga tetulina kye tubadde era nga tusigadde twetaaga. Nebewe nakutwala ne bakuggya e London ne bakuteeka ku mazzi nga totegedde Katonda era ojja kusigala nga osigadde weetaaga. Haleluya. Omugagga alina byonna gw'osanga n'olaba n'ogamba maama abo baamala abo bali babala bakaki naye bw'ogenda n'omusemberera bw'oti ogenda n'ogamba bannaye tangira mbeera wendi kubanga wendi walabika wasinga okusinga wali paka ng'ensi etegedde abooluganda nti obwakabaka bwa Katonda bajja dda era weebuli singa tunaabunoonya tugenda kufuna emirembe tugenda kubeera n'essanyu tugenda kweyagalira ku nsi kuno. Yesu teyajja buzza booluganda yajja n'ekigendererwa okukomyawo obwakabaka bwa Katonda obwali bwatuggibwako. Haleluya. Obwakabaka bwe nkubuulira si ddiini. Haleluya. Sagala kugamba bambi jangu ove mu bukatuliki odde mu ddiini bwete jangu ove mu busiraamu odde mu ddiini bwete sikubuulira ddiini naye nze kye nkubuulira bwe bwakabaka bwa bakabaka bwe bwakabaka obujjudde amaanyi bwe bwakabaka obujjudde essanyu bwe bwakabaka obujjudde obugagga bwe bwakabaka obujjudde obulamu bwe bwakabaka obuwangula sitaani ne bumuteeka wansi ne tusigala nga tuli abaana ba Katonda. Haleluya. Masaka tayaba ribaba zandelele boshikataya mandelele bosikatakaya yandele bosetelele bo mantele boshikataya ekanisa kati tuzirese kubanga abantu bagamba ndibise atenze sina gagende yo kulwala COVID atenze sina banyino nabiri ensonga mpitirivo naye obulamu tubulese abooluganda obulamu tubusudde Kristo bwe bulamu Katonda waffe bwe bulamu Mukama ye kabaka wa bakabaka singa tetwekwate ku kabaka singa tetwekwate ku bwakabaka bwe masetele boshikataya n'abamaanyi tujja bbala banga bano bokka bagwa masetele boshikataya riba baba zandelele boshi riba kataya ndelele riba baya ndelele boshikataya robo sika mandelele bosi kataya mama matakaya baba mandelele bosi andele baba abanalumirira obwakabaka bwa Katonda nebasigala nga banywegera obwakabaka.
Jukira twatonde wakutonda nsi kufuka nsi. Katonda natutonda mukifana nyichi. Hallelujah. Nagamba kantonde omuntu. Kantonde nakatunde nga yede mumpi. Naye kamutonde mukifana nyichange. Kubanga muwadde mungenda muweseno ajifuge nebirimu byonna. Waliwe chamulema na gamba kale kankwate bano na kwata Adamu ne Eva. Kwe yaba kwata amaso na babika na bajamu chitiwa cha Katonda na bajamu kutesa kwa Katonda na bajamu lusuku lwa Katonda omwali obugaga bonna omwali byonna byonna byomuntu byali yetaga. Bible yetugamba mu kitabo ky'Abalumi essuula ey'omunaana
Nzoro nye ni lwa satu mubiri ako. Nchoyo. Eya wayo mwana we. Tayamu spare, atayamu lemera. Na ye na muwayo kuruwa mwe. Na muwayo kuruwe nsi. Na muwayo okujoku banuwa. Standing in the position.
We must reign. We must be what he says we are. We must show what he called us. We must be the children of the Most High. And the world must know. That's when the world will be revived. That's when the world will come back to know that indeed there is a God. Amen. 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 Children Amen. Of God. Amen. Don't be like the Gentiles. For the Gentiles, they seek after these things. Nabali abatamanyi. Hallelujah. Bievino bievanonya. Katimo sanga mwana wakabaka. Ngana yari kusfriti. Yetunda. Obanonya chakulia. Kabaka chuyu. Abera kabaka chuyu. Atafude kumwana we. These are the times. These are the seasons that we must rise up to the standard. Yes. And seek the kingdom of God. Amen. No more excuses. No more. Yes, the devil is working very hard and at a very high speed. But our God, he conquered him already. If only we can stand. If only we can know what Christ made us. If only we can go back in the position and stand to manifest the kingdom of God. Then you can't see victory running with you. Victory following you. The Bible tells us. Is it in 2 Corinthians 2:14? Thanks be to God our Father, who leads us in triumph. Being triumphant is one of our identity. Amen. Whatever the situation, whatever the problem, victory in Jesus Christ is assured. Amen. But that only stands when you keep the kingdom principles. They are kingdom principles that must be adhered to. What do we not know? Amen. Kati china tu kiri na chichi.
kwetegeza. Tujisaba kitaffe ali mu ggulu, obwakabaka bw'omujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bw'oyagala bikolebwe mu ggulu. Halleluya, kiwedde. What does it mean? But he means God in heaven. Let your kingdom come. Reign in us. Let your will be done through us in our lives, and we impact this earth, that this earth may be filled with the kingdom purposes. But how is it going to be done when we're not there? That's the question. How is it going to be done? Buli lunaku nsaba, kyosaba otya, kitaffe ali mu ggulu, obwakabaka bw'obujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi. Naye bimeka, bameka abategedde okwagala kwe? Every day there is a will and a purpose of God in your life. How do you do it? How do you ensure that it is fulfilled? Hallelujah. Katonda akola mu ngeri gye tutasobola kutegeera. Nti ne bwe mba nga neetaaga okujja eno, bwe mba nga mbadde siina ngeri yonna eneeta, asobola okugiteekawo. N'ateekawo n'omuntu ayina okugituukiriza. Bw'aba nga abaddewo asobola okugirwanyisa, waddembe okumulwaza enkya n'atabeerawo. That's true. Na ye tunachikola tutia nga tunonya bidi. Tunachitukiriza tutia. Ebino kutunonya bya tukola ki? Bya tudukira tibanange chichi. Anti lero nina okunonya bino, nina okugula omwaka guno, nina okumalako nga mmaze okugula poloti, nga nina okola na bino na bili. Na ye kuyoga Katonda bimeka byokoze. Actually, Musumba, it's such a cream. Kati olwaleero ekinyonyi tekikyagoba nswa kugirya, naye ate enyonyi yerengera enswa nekanyonyi enswa nekolo. Obwakabaka bwetulaba bwetuti. Oh my God. Waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti bakabaka naye bagenda kufanga ng'ebitagasa kubanga tebategedde bwakabaka. Kubanga tebategedde biseera byabyo. Abooluganda, byebino ebiro tugolokoke. Mukama yanteekako ekyawandiikibwa kino okumala ebbanga, naye nga mmanyi nga neebuuza ne wenkibuulira. I never had the revelation what it was. Hallelujah. Amen. Until he taught me what it is. I've been growing through this and he's continuing to teach me. We should no longer worry about such things. Like the Gentiles. Like the pagans. Our desire should be, how do I please my King? What have I done today to please my God? What have I said to get to his heart? Hallelujah. What is my mandate? What do I have to do? Ngabwe tubeera ne targets ku mulimu. Mukama nakuwa targets. Ne Katonda bwatu atuwa targets. Naye nyingi zize ne zitulema. Ezo ne ziyita. Naye nga Katonda bwali omulamu ajjudde ekisa n'okusaasira. Abana ategeera ne babikkulirwa. The grace is available. Abana ategeera ne babikkulirwa. Ne bagamba nti kati ngolokose. Awo wennyini wona otandikira. The Lord is with us. To take us where he wants us to go. When Jesus came, it's the message he brought. When John the Baptist came, he said, repent. Repent. Prepare the way.
prepare the way, for the kingdom of God is at hand. But now it is within us. Because Christ, the King of Kings, came, he died, he gave us everything, he gave us his spirit, he gave us his name, he gave us everything we need. When you go to do an assignment, your boss ensures that you have the right logistics to have an assignment well done. So he's good. Tewali kyeweetaaga okukola Mukama kyakutumidde okukola nga tolina kyeweetaaga. Byonna already webiri. Seek ye the kingdom of God. As I finish Ephesians 4:17. Hallelujah. Ephesians 4:17 up to 19. This I say, therefore, and testify in the Lord, that you should no longer walk as the rest of the Gentiles walk, in the futility of their mind, having their understanding darkened, being alienated from the life of God because of the ignorance that is in them, because of the blindness of their hearts, who being past feeling have given themselves to themselves over to lewdness, to work all uncleanness with greediness. Hallelujah. Amen. This I say and testify in the Lord. Paul telling the Ephesians that we should no longer walk as the rest. It is time to change. It is time to repent. Repentance is not about feeling sorry for the sins that you have committed. It is about changing your mindset, changing the way you see things, changing the way you do things, changing the way you prioritize things, changing your goals and objectives. Don't walk as the Gentiles walk. Whatever the circumstances, the times may be too hard for us too. But irrespective of whatever is happening, our desire should remain to seek the Lord. Hallelujah. Amen. Their mind, who are Gentiles who walk in the futility of their mind. Futility is a vanity. Yeah, this one gives it as vanity. Hallelujah. See, this I say therefore and testify in the Lord, that you henceforth walk not as other Gentiles walk, in their vanity of their mind. Hallelujah. Let us not walk in the vanity. Our minds should be changed. That's why the Bible tells us, is it in Romans 2:12, that we should be transformed. We must renew our minds and be transformed. We must change the way we think, the way we talk, the way we do things, what we put our minds to do and to fulfill. Hallelujah. Amen. Being alienated, can you understand? Can you imagine? Having their understanding darkened and being alienated from the life of God. That means, yes, we say we are connected, but we are separated. But we are separated from the life of God. That's why we lack a lot.
Hallelujah. Amen. That's why we lack a lot. We every time we are in need, because we are separated. How can our Father, my Father, Creator of heaven and the earth, with all the fullness, all the riches, the silver and gold and minerals and whatever, belonging to my Father, and then yet I stay in black? Nothing. Yet, yeah. Prodigal sons. But the prodigal son may have been better than us. He realized and wait for. If it is an issue of seasons, these are the seasons to return home and go back to the Father. Amen. That we may be connected to the life of God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 1 John 5:11. Tells us that those who have Jesus, those who have the Son, have life. We do not have life because we do not have the life giver. Jesus, the life giver, is not in us. We are disconnected. But when we are connected, we have life. We have everything. We have everything. We shall not walk in lack, but we shall move in abundance. Amen. Where your heart is, where your treasures are, that's where your heart is. So the treasures that we've been treasuring has been there. In vanity. And our hearts have always been in things which are vanity. But now he's telling us, do you desire to live a satisfied life? Do you desire to live in abundance? Do you desire to be connected to the life of God? Do you desire to live as a king on this earth, under the sovereignty of the King of Kings? Seek ye the kingdom of God first. In all things, in everything that you do, acknowledge God as God. In everything that you do, put him first. Seek ye the kingdom of God. Receive the salvation as you received it and believe it. Walk it, sleep it, say it, live it. Hallelujah. I like the slogan I had in the train. See it, say it, sort it, sorted. Hallelujah. Amen. Let us live the kingdom life. Amen. Let us the kingdom of God first. Amen. Let us stand on our feet. Mashe teke lebosi kataya. Ribaba zande lebosi kataya. Mandele lebosi andarabashi kataya. Father, in the name of Jesus, we give you praise. We give you honor. We thank you for your love. We thank you for your patience. You have been so patient with us, God. We thank you for the everlasting love that you loved us, O God. We thank you for the care that you have. We thank you above all for your Son, Jesus Christ. That in him, O God, you restored us. As we were very far away from you, Lord, you brought us, you reconciled us through the blood of Jesus. You called us home. You called us to be your children. We are your sons and daughters of the kingdom of God. We thank you that we are supplied by the heavenly abundance. For the Bible says that my God, my Father, shall supply all our needs according to his riches in glory. Everyone of us, oh God. Those who had lost hope, oh God, they have
have tried so many things and they are not working out. There is a void in our hearts, oh God, and nothing can quench that thirst, oh God, for the desire of the nothing things. But we come before you that only in you, oh God, we can be satisfied. We pray that by the power of the Holy Spirit, let every void that was in our lives be filled with your presence, my God. Be filled with a desire to search for more of you, that we may grow in the knowledge of you. Era kubanga tino toli mwana wa mtu kulimba tukweba
kuba gwebituukiriza era leka birabisibwe mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu wetusabidde era nga twebaza. Ekigambo olwaleero ekisomeseddwa ekiyitibwa obwakabaka bwa Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bye tubadde tugwirana nabyo, bye bisakozizo tunoonya so si ffe bino. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ne mulabirenga n'enjiri ogyerabidde. Waakirijjukiramu ekigambo ekigamba nti sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda. Ebisigadde bye bigenda okunoonya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mbadde njogera ne kino ne kinzijira. Mukama ng'amaze okusisinkana ng'asisinkanye abavubi abaali bavuba ebyennyanja ne bagamba twate mwanyi Mukama waffe. Ekiro kyonna tetwakwasizza. Tetulina ke twakwasizza. Kino kitegeeza Yesu yali tannaba kujja. Baali bali mu kunoonya ebyennyanja naye bali supposed okubeerako bye banoonya ebirala. N'abalaga amaanyi. N'abalaga obuyinza. Ne babikwata. N'amaliza n'akola ki? Ne babirekawo. Nabagamba kakati mujje tugende tukole ki? Mbayigiriza ate mutandike okukola ki? Okubeera nga muvuba abantu. Mulekerawo okuvuba ki? Ebitagasa. Bino bye tuliko bitubadde tunoonya tebitugasa. Waliwo ebitugasa okusinga kino bino bye tubaddeko tunoonya kuzimba amayumba tunoonya si bibi byetaagisa tubikole naye munabwe bimaliriza nga tuvudde mu nsi nga ate bantu beta bwesi n'ogamba waki singa saabikola ne basigalawo ne batedda. Haleluya! Omusumba Ruth omubulizi w'enjiri twagala okwebaza Katonda ku lulwo Katonda akwogereddemu. Abawa ne Bulaya obugwe tubadde tukola abamu abasinga ng'ogyeko ffe abalemerako erinnya lya Mukama lyebazibwe. Waliwo olwaleero abatali mu kkanisa kubanga Mukama yabawa empapula kati bwe yabawa empapula ne bava mu kkanisa ne basalawo okukola 24/7 misana na kiro bakola balina okugula poloti ze batagula lulinga tebannaba kufuna mpapula ne beerabira nti Mukama yazibawa olw'ekigendererwa so si ekyo kuva mu kkanisa kudduka. Waliwo abamu abagamba nti we kyabaleetanga bajjanga kukolanga ki? Banoonyanga kampani bu kampani nga tazze kunoonya bwakabaka. Mukama bwe yamala okubatereeza ne baba nga tebakyetaaga kujja mu kkanisa naye yeebazibwe Mukama abakuumye mmwe. Yeebazibwe Mukama atukumidde omusumba waffe n'asigala ng'ajja atusumba. Yeebazibwe Mukama atukumidde adimini waffe n'asigala ng'akyayimiridde kubanga challenges zibadde nyingi. Haleluya! Twebaza Katonda yongedde okutukuba. Kino kigenda tutwaliriza mpaka si bwe kiri. Haleluya! Akuwa omukisa Mukama obadde malayika w'ekkanisa eno olwaleero ekitiibwa n'ettendo tumiriza Katonda. Haleluya! Mukama akuweye omukisa nnyabo luliba olwozangaira naffe tulijja ne tugamba yalagula abaawulira ekigambo baakomawo era tetugenda kudda kunoonya bintu byansi eno kubanga biggwaawo byebirisa kozi gyetunoonya enyo nyiyoka gyetubadde tetunabagula mwami musoke egenda tunoonya mu linnya erya Yesu. Abatali kwonoona budde abo ku Facebook mwebale kubeera wamu naffe mwebale tufollowinga every day
ekigambo ekibuliddwa olwaleero mukibulidde musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda ebisigadde byebigenda okubagoberera mu linnya erya Yesu kati eno paati esigaddewo ya kanisa mukama abawa omukisa musibe bulungi.